batuze mugamba ndi batuze bano bebalirwa bakasasiro atera bebamu kubapiridwa abayumba gabwe n'abantu babwe naye kitukubye wala okuwulira nti kasasiro yagwatuse naate waliwo amawuli agalaga twali abachina bebadde baite bakakolera wansiabachina baddenga bajja waggulu eyo nga bajja ne batekayo ebintu wansi basima wansi nebateekayo ebintu byetutategeera basimira wakati kuva waggulu nga babadde baita wansi bakka wansi bakola gundibweti batekayo engeri eryabanga ddene nze maze ebbanga ddene nga mbalaba tegeeza okuva webajjatugawulira mbe bagenda kukola gaasi biki biki ava mu bisaaniiko bikibikibiki naye twale surprise binyo ekintu nga kibwatuka kyabatusenga bomu bwekiti omuka ne gugenda mumaamba kisoboka okubanga byabatuse okuba wansiokuba wansi yakutawansinebwatuka omuka nekuvamu nga mungi nyo nekujula nekikomi kusipidi kwekigambo ekitambulira atekisobola kubeera kyokkyokkalonaliko kubanga kyatambudde kusipidi gyotasobolaaaaaa akadomola kamazzi ngaaaeyagudde wansi ebyetubeera ekyo kirabyako nawe ngaomuntu nokola assessment nga gwe ekitegeeza ensonga ya kasasiro n'okubumbukula kwa kasasiro okusinziira ku mwemugamba wetandisawo okunoonyerezaseenzi bbiri mulonde mambalabanga basima nze naluwega sala sengawookuno ku kyalo ekintu ekyo kyabwatuse bubwatusewabadde walabye nemukubwatuka kyasoose kubwatuka nga bazuka bwekyamaze okubwatuka omuka ne gulinnya waggulu nebisiduka n'ebinyoni nebisiduka omuka ne gubula eri nga tosobola kuekyavamu nekutandika okukyamaze eddakiika mukaaga nga kasasiro kibudde eryo paka eno tubadde tuteebereza nti kandi bakabenyeaabadde bajjayo nga basima nga bagenda kukolaaaibatugambaaaibasiba waggulu eyo buli lunaku banaye ensonga gyemwogeddebavudde ku basajja banange nga tumaliza kuba ndi wano mu lusanja kyekinowanotwabaddeyakiryalenseeyitawo kuba babulokinze ennyo kupanyaekatikulwa bannayuganda abali eyo gano ge maloboozi ag'abatuuze abatuuze abaliranyewo bagamba waba abachina
abajja ne basima ne bateeka ebintu wansi ne batebeeza okwaniriza obakupya ebyawaatu sente kasasiro engeri gye baamulabyemu waliwo foosi ey'enjawulo twagala okudimandinga okunoonyereza era tugera kudimandinga okunoonyereza ku nsonga eno omuntu aleme kubeera mulagajjavu ateeka ebbomu oba bazuka wansi zimaasuke tufuna akabenje bwe kati ebyo ebigambo biva mbatuuze b'e Lusanja ekibangirizi kyabadde kinene nnyo kigatta ebyalo bibiri Lusanja ne Kiteezi bakugamba nti ebintu ebyo okuyiika tebyabadde byokka nti oba byatendewaliddwa kubanga na buli muntu yadde yeebuuza nti ne kasasiro oyo fayini abaddewo nga mungi naye atali nti baamukola katuumo abadde ku kitundu nga kigazi nnyo ekibangirizi kinene ddala yavudde ku ky'okubonduka akulukuta aziikiremu abantu abo bonna bonna amazima gazuuse nti waliwo abachayina abalina bye baateekayo twebuuzaamu nti baabiteekayo nga tebalina kigendererwa bayinza okuba abachayina abo nga balina ekifo kye bakyagaza kikoleramu ebyabwe teweerabira nti era Lusanja y'omu nga webisalagana kwe bali basengula abatuuze we waawo abatuuze baakomawo ne baddamu ne bazimba tenti zaabwe basula mu tenti basajja batu ne bakazi batu abalina amaka gaabwe kati basula mbu tenti naye ngera ku kitundu wennyini we baali basengula ab'e Lusanja era awo n'ekitundu kiriiramu ne kigatta ne Kiteezi tekikwewuunyisa ng'abantu abo baagala ekifo ekyo nga baayagadde bateekewo enjega eno omutuuze abadde akyesigiriza weegobe wekkoogambe nti olaba abali baabaziise mu kasasiro nze asigalawo neeyita ki kitegeeza ekintu kino kirimu olukwe nno lunene tosuubira omuchayina okuva e China najja wano ye ne yeezuulira nti waliwo akasozi Kiteezi kwe bayiwa kasasiro n'alaba valiyo yaako n'aleeta gureeda n'atandika okusima wansi eyo mu kasasiro n'ateekayo ebibaluka bino ebyatuuse okubalukira abantu ne bafiiramu abawerera ddala ddala bye batatubuulira muwendo mutuufu naye nga bo bagamba ekituufu baafudde bawera omuchayina oyo n'akola emirimu gye bw'atyo yekka nga gavumenti tekimanyiiko omuchayina agenda okuyingira eggwanga Uganda kitegeeza nti mugwira avudde mu nsi ndala okufuna obutuuze n'asimba amakandanga wadde ku Kiteezawo kasasiro okutandika okukolerawo emirimu gye gavumenti eba emukkiriza obuvumu abujjawo obuteekayo wansi ebibaluka abantu abo baatokomose naye teri avunaanibwa bakugamba nti kasasiro yayiise bibye gavumenti tenakola official statement poliisi tenatuwa muwendo gw'abafudde mutuufu abakulembeze b'ekitundu bwe bagezaako okukola ekisoboka bakole okunoonyereza abatuuze bakombye kwerima baagala bwenkanya ani agenda obbawo obwenkanya si MP muwadanga bw'omulaba naye poliisi erina okuvaayo n'etandika okunoonyereza kyavudde ku ki bwe kiba nga bekituufu ebyogerwa nti abachayina bye bateekayo ebibaluka wansi baali babalaka ki era ani yabawa ekifo ekyo era baakibawa bakikoleremu biki abantu abaafiiriddwa abaabwe abantu abaaziikiddwa amayumba gaabwe bagenda bakompasetinga oba nedda byonna bibuuzo ansa ntono nemukubwatuka kyasoose kubwatuka nga bazuka bwe kyamaze okubwatuka omuka ne gulinnya waggulu nebisiduka n'ebinyonyi nebisiduka omuka ne gubuleri nga tosobola kuekyavaamu nekutandika okukyamaze eddakiika mukaaga nga kasasiro kibudde eryo paka eno tubadde tuteebereza nti kandi bakabenyeabadde bajjayo nga basima nga bagenda kukola gaasiaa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 a
I'm not going to be able to do that. Never again, never again.